nge bulambala akachiko kebyokulonda katandika okusunsula mwa besimbye okukifo ky'ombaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Ebibiina by'obufuzi bikyatubidde n'emisango gy'abawangulwa mu kamyufu olw'emivuyo gyasukka mu kulonda kuno. Emivuyo mu kamyufu ka NRM gyasukkiranga gye byaggweredde nga kumpi abalangirwa ku buwanguzi abasoba 13 bwetwogeranga akakiiko k'ebyokulonda mu NRM n'akakiiko ak'enjawulo akaateekebwawo okutunula mu nsonga zino kamaliriza kawadde abantu amu obuwanguzi ku biragiro by'abanene mu kibiina. Saro Pendi, Mwesigwa Lukutana, Powa Kamba, Mola Asimwe, Lidia Wanyoto Nabala amaliriziddwa okulangirirwa akakiiko k'ebyokulonda akakulirwa Dr. Tango Doyi oluvannyuma lw'okusazaamu ebyasooka okulangirirwa. Ekiro ekikeesezza olwaliro akakiiko kano kalangidde Powa Kamba okwatira NRM ku ky'ombaka anaakiikirira abantu b'e Busiki mu disitulikiti ya Namutumba wadde ng'okusooka baalangirira Dr. Fred Kaliisa. Kyokka akakiiko kano olumaze okulangirira abawagira Dr. Fred Kaliisa ne beegugunga nga bawakanya ebirangiriddwa. Taisa mukono era weesa mukono nze ndakuvunaana kuba nze nina obulumi nendoba mwesimbu mwebweza n'otukolera emivwa ekyaddumbu nendo osigale ng'ogemereire enyumawo ensonga eyindi eri nti banaka FIFA tulikusaba tukuwa meseji eno okuva n'olwaleero tuge nti olinebaleita wa Namutumba tutwenda akamba kuidanga kutukutikiriza ati mbunze ndioya timunda kiraku yadunga na maisha yadunga na maisha ati oyo mumukube nisaida kuku ndako lashi ndako wababa ndako ndako osa balangi daka chikoke biyokuro na muena ale mokwe kulube sana mamu kubali besi mbie uo okulienguzo nguzo mulugu benokwe ya galize bidi kuchitewe chechibina cha NRM wano Kampala nga baga mantibanji kubaze moku langiru awadeba sasude ye nsimbi nga kasisa ndive gaitako tulwanirira obwetwaze bwaitwe tufuna obuweereza obukwanire yalangiddwa Powa Kamba nga mukaseera kano embaka w'ekitundu kino agamba nti okulangirirwa kwe kwavudde wa mukulembeze wa ggwanga era ssentebe w'ekibiina kya NRM Genoyori Kaguta Museveni ne ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM bwe basazeewo okuyingira mu nsonga ze. Bino bijjidde mu kaseera ng'omukulembeze w'eggwanga era ssentebe wa NRM ali mu nsisinkano n'akakiiko akafuzi ak'ekibiina okutuula n'okwekenneenya emivuyo egyeyolekera mu kamyufu k'ekibiina kyabwe.